Walaba, baba kuzanga bali musanyu, ngaba tibulechejo, ngaba na bagwejo bali, ngaba na bagwejo. Ah, baba begende de kusomero, tebali kuolo batu kando zanga na leche na kwezimu. Yes. Obale ngera, baku tebubaga, nange mami wenti laptop baga, oke na kutaka mlaptop china hawe, mamekaa saa laptop baga eka. Namo msa laptop baga, mwina laptops, osaba na hawe, tubulie josaba, muwaka zinda tubulie. Mua kazindali. Aha. Baga chijo saba yika. Laptop baga. Kato ina laptop joge na kuteka mu. Nida. Kato yacho saba laptop weyo. Weta gene nsa mpaku chuwogo. Mpaku chuwogo jimanye yo. Mujimanye. Kato unai buwako langechejo. Ngatebuta ambla busuru mba busura mtutebubo. Obulengera. Bobu bwera bubiri bwasanja batambula mugenda wa tugenda ku kingdom ani tugenda ku Sheraton nafe mtutwale ah bubu kuluno no bagenda ekavumba dadi nagamba kaba komeo bambulire ah ajja dadi abakola ki abasabula abasabuddemu mukulike je muva muvawa tuva kavumba ani abatumiyeyo nagenze ne medi owawa owa neiba galamira abasabu domulenzi muwala omuwala yasoka na kawala kano ah masina oh yesusu bigwe batadde kemboko bigwe batadde kemboko ali mleya tambula kone bamukube eko kumboko amwali muzisana mpero subye yakubira nyo ambuli ya asatira alagawa nali ngenze ku game station aha kola je kuzanya game Nenga tewasaba? Mbuka kama ani ya kukuba? Data. Na kusabula? Ya kusabula mmeka? Zali nyingi. Wanda yo kutambula yo? Dadi ya limu nungi nyo? Nise na yoba nengenda tupakewe nyanja tuuge. Noga ya mkatebe nyanja? Uwa? Manga kuluzi. Aha. Tugenda mbidiwa netupakewe nyanja netuuga neko maonga nsiuse. Ani ya kuchapa? Mama. Yakola bulungi. Mama njamu wezawe nekasiti mugambe yeba lirudala. Dadi mukuba abana. Nasoka na gamba. Iyo mtungala bie na abana ba no. Abava muntula. Obwana obututa wanya wavana muntula. Yobaba angatabuna magezi. Budi ya wanti wana ntula njerere. Bulabe buno obwana obava muntula. Kumbe mkozechi. Bulide. Kawala neka. Ati kebaso kukuba. Kawala kebaso kukuba. Nagena na gamba. Dadi agambye fete twali bana twali ki twali ojukira mwami kamwa nani ne mwami kutu ono alututte owange dadi agambye che dadi agambye fete twali bana twali ntula echiche twali ntula wanje fete twali ntula Na nebatula ngamba entula zino fetu twali bana twali ntula ntie nebatandika okuyimba Tata agambye fetu twali bana twali ntula ani akawulira ku atuyimbire wamu Tata agambye twali ntula Tata agambye twali bana twali ntula Bena ago mulaika namwe mwali ntula ndowoza kuba temusobola kuyimba mukitide Tata agambye fetu twali ba Ne bagenda nga bayimba kale katuddemu ffenna omulundi gumu Tata agambye Aha ne bagenda nga bayimba nga bakirya mu lusuku abaana ne banyiga olunyiga bano obusungu nga bubatta Obalengera Obalaba Bakirira emitima gitandise okuddugala babaga Omanyi nti wanyiga omutima gusooka okuddugala n'onyiiga n'atandika okuyimba Tata agambye ffe tetwali baana twali ntula ne bagenda nga bayimba tuyimbemu Tata agambye ffe tetwali baana twali ntula Tongere mtuulire Tata agambye ffe tetwali baana twali ntula
Munaye ne bagena nga bayimba nga bakiria mu lusuku jukira baba jawa mu lusuku ne bagena nga bayimba tata agambye fete twali bana twali ntula ne bagena nga bayimba tebali bambi bakuze bali bakoze eki bakuze ne bagenda ne watuka mu lusuku awali mtula tata naduka naga mama jangola be kirese bizibu munanga kamwanda azali do obuzibu azali do bulwa abana baduse mama jaduka banange ba baby baby timu baby sarah baby jenny please don't go baby plus ngano baulira bashauri ebyokulie baita baby plus ne baby to timu ngabongera kuimba mama agambye tata agambye ngabongera okukirira ngagamba mama batugambye fitwali ntula ngabambi aga baby timu timose munange temunyiga mukomeo ngabana bongera okukirira banange baby baby plusse bambi temunyiga ngabana bongera kola chi kukirira ngabana atuka kumutula munange ngabana bya pshu ngafuka chi entula ngabadde mu kufuka chi akamwa kaleta ebigambo Bible egambye ebigambo ebivundu tebitanga muki mukamwa dadi ebigambo ebya bisimatwa nagamba yo bwana butawanya bwali nantula bututawanya empisa embizi nezentula nebugena nga buyimba munange nange nabulekawo nga mami begayirira nga mwana bwazze mudde okufuka ki entula hey aha ehe okoranga bocho nenda webake nomuto kubike akane bakako tokalyanga kocha kajja kutire njangu bizimbe kakati njagala ombulire gwe choyizemu utakoyesa uwimu mwagu wali okukoseza ko bubi yeah. Akukoze sotya ngavuma banange ngavuma banno aha bivundu mukamwako wali oko kusaka igambe bivundu ahanga chi ogire amabuga kulinganga agabakadde ngagabakadde atache chavunze bulala aha butakola lugambo obadde okola ku lugambo yenze nali nkola ku wali olukozeeko e nali ntansho dukola aha wali ntansho dukola ngokola luluwa banja mula bankuwa wali olukola waka waka ani ya kuchamulo yo ama yangu we mishipi wali olukolocha tubulire mu lugambo lwa zunzanga jali migo jali migo ne tubulire ko wali ofuse Dr. Zunga twali tuli mukuzanya ka aha kakebe aha kakebe ye nganze nzenkwe aha ati ngankwe kula aha ngwe kula muzanya Hey. Mwekula mkwano kwange nga bangamba mama nga ngamba gendo mpitire Ivan angendo okumuyita nga muganga kati mama ngambuza mama akuyitira ki ngamba nze mmanyi kyakuyitira kuba nange tugende ntulayo kyakuyitira nagenda nange nzija nga muvaako emabega naye nga mama nze tandaba nga nzija kasobosobo banda banga ndingiza bendi ku kisenge ne bampita olingiza ki yangu Ononyo olugambo. Yeah, no. Ivan ndetera ku mushipi. Jijali migo. Mama nakukuba. Naye wayiga. Ateka ati gosinga waligwe kuba na abana wandikoze otya. Soko mundi za kazi ndatubule kyani koze. Okola ki? Bana abana bana abali entula wandikoze otya nga oli akugambye. Sister akugambye daji agambye tali ntula. Aha wandikoze otya. Ye nange nali nyize kubanga mmani nti siri muntu. Okay, aha wo ya kazindalo. Aha. Obutazunga. Obutazunga. Okay, obadde okuzunza olugambo. Okay. Akazindalo kasale kaddeke mabega wali eri. Abe mabega abo wali oyo. Aha. Aha. Obutakuza bana kyejo. Okay, oyinaba mebe bakuza kyejo. Banji nyo. Banji nyo mpayo mu. Subi. Subi ono. Sobi taina chejo wasubi mulala. Ah. Oli mwana mama. Okay. Aha akazindalo. Linda ko soko tubye go singali kubana abantu wandiko zotya. Oba singali kuchale kya bana no basanga bayimba tata agambe fete twali bana twali ntula. Ah nani babuliride ne bakomao. Omuzadde kiki yakola mu ekyo.
Omuzadde yasobya oba? Omuzadde teyasobya. Teyasobya? Oba ganti tebaali baana baali ntula? Yayogera amazima. Yayogera amazima? Waliwo omukono kale. Butagenda mbasaba ekinnansi. Yogera nnyo? Butagenda mbasaba ekinnansi. Oh, eyo ensonga nkulu nnyo yeetaagamu n'engalo. Aha. Tokolineko, aha. Kyekyavaamu abaana be bajja, aha kyeki gwe ky'oyigamu bwe bagenda ku musawo ne banonayo oluzaalo, kyekyabaawo. Babawamu entula ekifo ky'abaana, bwe bandiyagadde abaana bandigenze mu church ne basaba Mukama. Bandigenze mu kkanisa ne basaba. Ha ha, ekyo kikulu nnyo. Kubanga bajja mu luzaalo, bwe banyiga baddamu ne bafuuka ki? Entula. Nange, naleka. Abaana nga bafuse entula nga mukyala kamwe abatabudde ne nkomawo ne ŋŋamba abato abaali eyo nti bye bye. Ate abeeyo mwe mwagamba mutya? Mwagamba mutya? Bye bye.